Okuzuulibwa kw'ebisigala by'omwana Clive Kisutu ow'emyaka 3 n'ekitundu ku Lwokusatu lwa Ssabbiiti eno kuleeseewo okuzuula ebipya ku nfa ye ssaako n'okwongera okukwata abantu abateeberezebwa nti baliko kye bamanyi ku kubula n'okusaddaakibwa kwe. Olwaleero poliisi ezinzeeko edduuka lya David Kalule amanyiddwa ennyo nga Kiwa nga musuubuzi wa bizigo mu kibuga Mityana n'emugombamu obwala. Simumanyi. Sikimanyi. Simanyi lwakyanumiriza. Foninga okunzita singa mba mwogedde. Ono? Yangamba singa naaba mwogedde ajja kunzita mbenga oli gwe batta. Ono bulijjo mbadde mutyo mwogera ono. Bwe nasembezaawo ne kulisa. Nga tuli mu kikomera kya Songa Kataka. Nedda ssebo leka kwebuzaabuza. Timumangamba. Wakiri mpayirize Bosco singa owaayo. Bosco yani. Bane bankuba emigo ne ngalo bwogera bakolo nabo. Kiwa okukwatibwa kidiridde abantu 5 abasusse okukwatibwa okumulonkooma nga naye bwaliko kyamanyi ku kubula n'okufa kw'ebbujje. Omusuubuzi ono Kiwa kati awezezza omuwendo gw'abakakwatibwa 6 nga abasusse okukwatibwa kuliko n'omusawo w'ekinnansi Ssaalongo Michael Sonko agambibwa okuba nti yatemako omwana ono omutwe. Bamuleeta nga mulamu. Nga asibise ng'afudde. N'asala busagi ng'ayagala musaayi. Yafiirire mu kkubo. So wano ne musaayi. Wano ng'asala ng'ayagala musaayi ng'alemesa akadomolo. Akadomolo. Balemeka wakadomolo. Akanebuza omusaayi gugende mu kadomolo. Good. So omusaayi bwe mwamala okufuna omusaayi wasigala mubiri. Kati mwamala okufuna omusaayi baleka basala omusaayi nze ngenza okulabirira mu kkubo. Nkomawo wano Sonko agenda amaaso omusaayi kuki? Ku nyumba. Omusawo w'ekinnansi ono yeeganye ebyokubaako ne kyamanyi wabula abagambibwa okuba nti be babbayo Clive ne bamumukwasa bamulumiriza okuba nga ye yakola ogw'okumusala. Ku Lwokuna abakwate baalambuza poliisi ebifo mwe baayisa Clive olunaku lwe yabula n'ekifo gye yasaddaakirwa nga kye kizimbe kino ekigambibwa okuba eky'omusamize Michael Sonko. Mu balala abaakwatiddwa kuliko ne mujja wa Rachel Kasego mama wa Clive Kisutu nga kigambibwa nti naye yeetaba mu lukwe lw'okubula kwa Kisutu. Eyaliko omukozi mu maka ga Clive mwava Musa Sekiranda n'omulala ayitibwa Hassan Nyenje ssaako n'abalala batannategerekeka kamannya nabo baakwatiddwa. Poliisi twayongedde okwata abantu abalala ne omusuubuzi Kiwa ow'Emityana naye tumuyina kati mu kaduukulu kaffe agenda tuyamba mu kunoonyereza kwaffe